mbagala nnyo enajje musinziro okubanga mugoberera 0 7 9 8 5 2 enamba goyo nawe naali atawanyizibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agaali bwebiwuka anammwe nga ku saidi y'ekisenge tebitambula bulungi nnyo ku saidi y'abasajja eddagala lya abo n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako munnange kasita okkiriza okwetaba mu mazina g'enkima olina okukkiriza n'emikira okukoonako kati bwe twogerera omwami Hamaza Bwino kati kumbi buli wiiki abako n'ekintu kye bamutuuzaamu ne bagamba kino yakibaddemu kino yabadde akikola olunaku lwabadde lwajjo ku Saturday n'obeerawo akatambi akagenda maaso n'okuba ngasaasana ku social media nga kalaga ng'omukulu ono wali mu kuyimbira mukyala we akayimba abasinga ne bagamba si yeye ate abalala ne bagamba jeje abalala ne bagamba amufaanana bufaananyi abalala ne bagamba nedda naye era tebasobola gw'atunda amanda gw'atambuza ffena oba awagala obwambe tebasobola kufaananya muntu mulala era omala kubeera watutumu ate okufaananya omulala okujjukizaako omwami ono tali ku Facebook newankubadde waliwo omuntu eyawandiisa page mu mannya ge era ng'alaga nti byonna byonna by'ateekayo abiteekayo nga Hamaza Bwino wadde abamu bagenda maaso n'okuba nga bagamba mami yamugaana nedda buli muntu abeera n'eddembe lye okukola ky'ayagala bantu bangi nnyo abamu bagenda ne bagamba nti ono mami yamugaana kale bantu bangi nnyo abeeyawulamu abamu ne bagenda ku Team Rema abalala ne bagenda eno ku Team Eddy Kenzo kati munnange toyiza gaana muntu kwogera ky'ayagala newankubadde nti wabeerawo aboogera ne basussa kati n'onokka olwaleero era musajja wattu era azzeemu okutuula mu bigambo waliwo akatambi akalala kagenze maaso n'okuba nga kafuluma ku mukutu ogwa social media naddala Facebook ne kasaasaana nga kalaga nga Edirisa Musuuza wayimiridde n'omwami Hamaza Bwino era buli muntu agenda maaso n'okuba nga asaasaanya Wunno ono alagira ddala nti bano eno basisinkanye bali babiri okujjukizaamu November nga 14 2019 bano ababiri bagenda maaso n'okuba nga omu ayanjula munne era Rema Namakula yayanjula Dr. Hamaza saidi zeeyo enabbingo yes kati Kenzo musajja wattu n'asigala mu makaage agesseguku naawo ebuziga era n'asigala ng'ali yekka mu bwomu ate yapawa yagenda maaso n'okuba ng'akuba ennyimba eziraga nti zikolima kwaliko Tereza oli yalukuba ne sewa ne kubeerako abibaawo olumu lujjukira ne kubeerako ne Semyekozo kati kaakati buli ono kyakola bagezaako nnyo okumugeraageranya ne Hamaza Kenzo wakola festival n'efuuka y'amaanyi nga bagamba mutulabye ffe tuli b'amaanyi mwe mulinaki kati awo nga banoonyaayo n'ono kye bayinza omupaatiikako abalage nti nno y'aliwo mujjukire emabega kaawo baagenda maaso n'okuba nga bafulumya ekifaananyi omusajja ono ng'ayimiridde n'omukyalo omulala n'abantu abalala naye oli n'agenda maaso n'okuba ng'akuropingamu ekifaananyi kya dokita n'omukyalo omulala ne bagamba amwongeddeko akki ey'okubiri paka akatambi kagenda maaso n'okuba nga kafuluma akagenda maaso n'okuba nga koogera amazima ku ki ekyaliwo eri omuntu agenda maaso n'okuba ng'akuropingamu bano abalala n'alekawo Hamaza kusano n'omukyala olwo n'alusimattuka bw'atyo era Kenzo olwanominatingiddwa mu Grammy awo amawe ne geeyongera okufuluma akati mulaba ffe mulaba gye tuli ffe mulaba kino eno kale ebintu ntu bwe bityo ono waakuba akayimba nti ŋŋonze abantu ne bagamba wa yagonze ayagala kudda wa Kenzo akayimba yakakubidde Kenzo kale ebigambo bingi nnyo birabikira mu babooda birabikibwa mu butale birabikibwa mu batakisi ne woofiisi osanga abantu nga bakitiibwa.
Office limu omuntu ali nenga ali kwebyo byali mukodese kasinga kale kwegamba musajja watu nabanga amawulire sibanye buteyo gamuyisa wabera uwo omuntu ngabule bamwogerako kati nga olaba lwasa ngafune sanyu nagamba yebogere uwulira walabanga basirise nenga kimuyisa bubi neka tiono musajja watu yeso nyuwo obutaala ebintu byobutaala byonna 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 yagenda abyenenya. Ndoza asemba yo okulabikira mu butaala obw'amaanyi ku kivulu ekyali ku Afrikana aye omwami Keti kyali ategese Rema yali ayimba era nayambala ekiteteeyi ekimasamasa wano Dr. Hamaza Bwino mwattu n'abanga yeetalaatala ku siteegi kumpi buli luvannyuma lwa nnyimba ssatu ng'ajja oluvannyuma lwa nnyimba nnya ng'ajja bwe kityo bwe kyali naye era paka nze mmanyi tajja kuva mu mawulire okuleka nga Kenzo alivaayo n'agamba kati nange nfunye omukyalo omulala ate kiyinza okubeera ekizibu kubanga kati afuna sympathy olw'okuba baamukyawa ne waba waakufuna mukyala asobola mufuna n'amuteeka wali ni mu nkukutu mujjukira akawala ke yali afunye wali eri emabega amawuli ne gafuluma era mugezi yasirika n'agamba owaayi sijja kuvaayo kwogera era paka we byayita ne tukakasa nti bali eri just bayinza okubanga bali ba mukwano ebyali bya Jasmine byaliwo neera kati ogalaba na gamawulire gaasirika ne gavaawo pia pounds byaliwo era nako gaasirika ne gagenda maaso n'okubanga gavaawo kati yamanya wa abantu wabakwatiza wa abantu wabafunira kati side ene endala tetumanyi baani abagenda maaso n'okubanga basojjola akavidiyo ne batekayo mulaba Kenzo ne Hamaza babo nasojjola ekifaananyi mulaba Kenzo wuyo yabadde akoona Hamaza mulaba Hamaza ayina omukyalo omulala yamugase kulema namakula kale kwe gamba ebintu ne bibeera weebityo bano ababiri tebava mu mawulire kati kalakati ogenda okulaba ng'era batandikiddewo kompe yalinga kati olaba mu kifaananyi Kenzo ayina kadogo face ate oli ayina kati face Kenzo era omulaba alabika bulungi okusinga ono kubanga baabikola dda baabikompe yalinga dda abamu ne bagamba Kenzo asinga Hamaza obulungi awo ne bagamba nedda wadde Kenzo ayina sente n'erinnya naye ate dokita afaananira ddala bulungi era kwe basinzidde okuinterpretinga kino eno nti nno bano babiri basisinkanye basinzidde ku kirevu omwami oyo kyasala bwenga woobeerawo obanga mwalabanga Don MC Kapata nga ye asala enviiri n'ayisala ne ziggweerako ddala kitegeeza wazikuza oyo taba Don MC olya bulungi nnyo era nga woolaba Bobby Wayne weyali yakuza enviiri ze era kasayisalako ne bagamba ya omusajja kati asobola otukulembera kati buli muntu abaako n'ennyambala ye buli muntu abaako n'ekikumba kyakuba n'ogambira ddala owaayi ono kye kino ne kamiliyoni mujjukira yasooka n'asibako bu dread n'abujjayo kati naze buno obuviiri bwatindirira ng'obwamooti naye obwe bwali bukulukulumuko n'abeera awo kati kwegamba ne beebulandinga bwe batyo kati noono ku kirevu kye akikuliza ddala n'abanga kiku bonabona ne bakuza ekirevu era okirabe ekirevu kyabwe bonabona kiba kinene kati bwe batunuulidde akavidiyo kaneeno ne balabira ddala ng'omwami alimu afaanana Dr. Hamaza ne bagamba ayo ono yennyini ennyini naye kati abaali basisinkanyeko Kenzo nga mwasisinkanako ne Dr. Hamaza era ojja mmanya nti Kenzo muwanvuko kono omusajja wadde n'ono si mumpi naye ate era ono muwanvuko ate era ono omusajja ali mu kavidiyo omubiri gwe gulaga munene musajja munene oli si munene okwenkana ono kati ebisinga obungi twali badde tubiraba singa ono abadde tataddeko kakofiira twalirabye enviiri ze zikomawa awo ne tukitegeera bulungi nnyo kati bonabona badde bataddeko obugali maaso kati n'olabanga mu butuufu n'oli ebifaananyi batera omukwekubya oba bebatera omumukuba era batera mukuba ebifaananyi ng'ataddeko obugali maaso kiregeeza kati kiba kizibu nnyo okutegeera kyovuola bwolabira ddala nti bafaanagana naye oyinza ba interpreting na mu bintu bibiri omubiri kossa n'obuwanvu
Awenzo kwa ulida. Ntiono, yono, nono, yono. Leo wanga toba manyi, era mato jasi galanga weuza. Chitufu yeye, oba. Nyeze nkubuli de. Kale, bwebite webiri kusaidi yeyo, akatambika chata ambula. Nzisi gawa mwri shita.